Katonda kitaffe omwagalwa, endagaano zino kirowoozo kyo, kirowoozo kya mukwano, mukago, nga tuziddamu okuzitunulamu naddala emu ey'oku Sinaayi, zibukula ebirowoozo byaffe, tutegeere omukwano guno ogwonoonya gye tuli, naffe tuguzze gy'oli, mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Endagaano kirowoozo kya Mukama, ng'amaka, Sabbiiti bwe bitwanga twakatondebwa, n'endagaano eno yezitandikirawo nga kikimu ku bintu byagenda okukozesa okunyweza omukago wakati we n'abantu baatonze. Yasookerera yagikola n'Adamu, byonna bye yakola n'abiwa Adamu n'amuga nti lya nga bw'oyagala, tuuma amannya nga bw'oyagala, byono bituuma nange kye nnaabiyita. Naye embeera eno ojja kugibeeramu emirembe n'emirembe kasita okola ekintu kimu kyokka mu kyenkwagaza, kuwulira eddoboozi lyange, kugondera kigambo kyange. Namuteerawo tesiti kuba n'ayigira okukozesa eddembe lye. Adamu n'alikozesa bubi, endagaano n'agikuuma, Mukama n'akuuma eyiye. Kaakati azaakola eziwerako, ezimu tuzikuuma, ezimu tazikuuma, katulabe eyaleero eya Sinaayi. Genda kutandikirawo mu Kuva essula 19 ennyo olusooka n'olwokubiri. Olusooka n'olwokubiri mu Kuva. Yagambye nti mu mwezi ogwokusatu oluvannyuma abaana ba Isirayiri nga bamaze okuva mu nsi y'e Misiri ku lunaku luli ne batuuka mu ddungu lya Sinaayi. Bwe baava mu Refidimu ne batuuka mu ddungu lya Sinaayi ne bakuba eweema mu ddungu, Isirayiri n'asisira wali mu maaso g'olusozi. Tweyanziza Mwami Ssewankambo, Katonda lwaki abaleeta Sinaayi wano? Twakirabye okuva mu lunyiriri lwe bava okusoma ne mabegako nga Musa akyali mu ddungu muno we yalundiranga endiga za mukoddomi we. Katonda wamusisinkanira n'amuwa ekisuubizo nti n'abaana ba Isirayiri bw'oliba obalokodde nga banunudde okubajja e Misiri ogenda kubaleeta mu kifo kino. Naye nga batumyewo olusozi lwa Katonda. Kati Katonda abajja yonna gye babadde babulidde abakomyawo gy'ali eri ye waali, abakomyawo mu maaso ge. Tweyanziza mu bufunze nti atuukiriza ekisuubizo kye yawa Musa nti bw'olimala okujja abaana ba Isirayiri e Misiri olibaleeta ku lusozi luno. Abamu baluyita Kolebu, Sinaayi, naye nga lusozi lwe lumu. Era olusozi luno wetulaba nti Eliya wasisinkana Mukama mu bassekabaka ekisooka otandikira ku lw'19 era tulaba awo wasisinkanira Mukama. Naye mu kubaleeta wano nga musumba we tutandise tabaleese buleesi wano to pass time. Bazze mu ssomero aze kubayigiriza. Era twagala tutandikire ku lwokusatu paka ku lw'omukaaga tulabe Katonda agenderedde kiki kyagenderedde okubaleeta wano. Musa n'alinnya eri Katonda, Mukama n'amuyita ng'ayima ku lusozi. N'ayogera nti bw'oligamba ennyumba ya Yakobo n'obabuulira abaana ba Isirayiri nti mwalaba bye nakola Abamisiri era bwe nasitula mmwe n'ebiwaawaatiro by'ompungu era bwe nabaleeta gye ndi. Kale kankano bwe munaawuliranga eddoboozi lyange ddala ne mukwata endagaano yange bwe muti munaabanga kintu kyange ekiganzi mu mawanga gonna kubanga ensi yonna yange. Nammwe mulimbeererwa obwakabaka bw'abakabona n'eggwanga ettukuvu. Bino nno bye bigambo by'olibagamba by'olibuulira abaana ba Isirayiri.
tweyanziza nnyo mukadde. Musumba, tutandike ne ekifaananyi Mukama kyakozesezza ekibiwawaatiro by'empungu. Lwaki akozesa kifaananyi ekyo? Kiritenda. Kigezaako eri abakitegeera. Okutegeera omukwano ogutayogerekeka ogw'ekizadde. Empungu eyalulira waggulu mu miti emiwanvu oba ku nsozi. Omwana we mulisiza okutuusa lwatuuka okubuuka. Bw'atuuka okubuuka n'ava mu kisu. Maama ajja naye oba taata ajja naye. Naye benna batuuka n'amanya nti omwana ono akutteyo. Agenda akula. Nga mbuleka. Naye eriyo watuuka n'alaba nga alemereddwa ajja kugwa. Akabubi nnyo. Empungu eno nekka bw'eti. Omwana ono najja atidde irayikiridde. Najja akwata ku biwawaatiro bya kitaawe wa nnyina. N'amaala ge gonna gali ag'ekivubuka. Ne yenyweza. Ne gayuza eddiba. Omusaayi ne gujja. Naye oli n'amwetikka n'amuzaayo ku kisu. N'enkya n'akola bw'atyo. Nadda mu biwundu. Okutuusa omwana lwaliyiga okubuuka. Katonda yeekuba ekifaananyi. Okutwetika okutukolera bino byonna byakola. Biriko cost. Katonda okukola endagaano n'omukwano n'okulokola Kakembo. Kakembo n'alina enkovu ze yaleeta ku Mukama. Ng'azikkiriza azeeyagalidde olw'omukwano gw'ayina gye tuli. Okulokozi si bwa bwereere naye si ffe tusasula. Ye asasula. Tweyanziza mukadde. Kano kyebongeddeko nti nembaleeta bw'amala okukola ekyo Musumba kyatugambye n'abaleeta gy'ali. Mu kubaleeta gy'ali eno kiki kye bafunamu eno? Olunyiri lugambye nembaleeta gyendi. Twali suubidde n'agamba nembajjayo nembatwala e Kanani. Nembajjayo nembaleeta Sinaayi. Naye tayogedde ku kifo, agambye gyendi. Kubanga yenna nnyini byonna. Bwekuba kulya, bwekuba kunywa. Musumba akoze bulungi atubuulidde ku by'empungu. Naye empungu waliwo weetuuka ng'eraba obwana buno n'okusobola tebukola ki? Tebusobolera ddala. Mbu n'ekata n'engakali waggulu nnyo n'ekka wansi n'eteekawo ebiki ebiwawaatiro. Kakati Katonda waffe bw'atyo kyava atuleeta gy'ali kubanga tuli baki? Bantu be. Tuli babe. Yatumanyi enfuluma n'ennyingira. Bye twagala ne bye tutayagala byonna biri mu ki? Mu ye, kubanga yatuzaala. Yatulinako bwannannyini. Bw'agamba nti atuleete gy'ali, si nsonga gy'atuleese wafaanana watya, si nsonga gy'atuleese wandibaayo ebizibu, walabika tewali comfortable, naye nti olw'okuba nti waali kirina otuwa comfort, kirina otuwa okubeera abakakama abatenkevu we tuli nti yonna byonna agenda bikolako. Any issue yonna eriwo ye agenda gikolako, era singa tumugondera ne tuwuliriza tubeera ekiganzi mu maaso ge. Bw'otusomerako mu 3:8 okuva 3:8 Olw'omunaana lugamba nti era nzise okubawonya mu mukono gw'Abamisiri, okubalinnyisa okuva mu nsi eri bayingire mu nsi ennungi engazi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, mu kifo eky'Omukanani n'ekyomukiiti n'eky'Omwamoni n'ekyomuperezi n'ekyomukiivi n'ekyomuyebusi. Obubaka bwe yabawa nga basikiriza okubajjayo teyabagamba nti mbalira gyendi, kubanga n'okumumanya tebamumanyi n'erinnya lye tebalimanyi. Naye yabagamba ekijja okubasikiriza mbatwale mu nsi ennene eyammuwe ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki. Bino byebaakana twandisigadde waffe eri netulya ku nnyama, teri n'omubisi gw'enjuki teguliyo n'amata tegaliyo. Nkuba akafaananyi nti buli baafuna akakisa okutula n'okunyumyako gye babasuubiza okugenda
nga bateeka mu kade kyolo kanagamba banne nti nze nja kufuna friziani zange 5 nga ziva mu lita 2 nga nagamba nti nja okuba n'emizinga gy'enjuki nga 5 ogwo Misiri gumala omwaka managa nja kuba n'omusiri gwange ogwa lumonde ogwa muwogo yensi ensuubize gye bali Mukama Katonda abajjayo yesi ekirowoozo kyalina ye ekirowoozo kyalina ng'ensi ensuubize ye yensi ensuubizi gemata n'omubisi gw'enjuki ogukulukuta everything yes oba bali luddawa singa yayagala yandisobole n'okugyamu Abamisiri n'abateeka bbali n'ateekamu bano naye ekifo ekiriwo ekiri free wajja okubalagira omukwano kiri mu ddungu tafaayo n'olwekyo ye ku lunaku lwe baasimbula Farawo ng'abatadde ye baali batuuse mu nsi ensuubizi naye nange akabuuzo ke nninawo why of all places abajjajja abazira abakwasa ekkubo lya mu ddungu najja bayite Sinaayi ne bamalawo omwaka mulamba tewali wadde akati ddungu jereere kiki lwaki teyabakwasa ku Jinja Road nzaba kidamu kiddemu lwaki ddungu Sinaayi mwaka mulamba bakatambulira emyezi 2 n'abatuusa mu ddungu Sinaayi ne bakuba enkambi mwaka mulamba. Why the desert? Why the wilderness? Nze ndowooza yange Musumba yali ayagala ekifo ekitali mu kubuzaabuza ekitagenda basumbuwa kubako batabankana ku kiro balaba kino zine emmotoka zidde eno bino biki kefushi zino kekugamba basigale nga bafokasinze ku ye nga ne buli kibagenda okusaba yeye yesonga lwaki abatwala mu ddungu awatali kigenda kubabuzaabuza asigale nga ye yakyabalinako obuvunaanyizibwa afuniremuwa ati kubanga bantu be bayigiriza relationship kankongera nkubuze mukatono kiki singa bakwatala ejjinja bizibu ki bwe yandifunye okusinziira ku kigendererwa kye ekyokubasikiriza bamutegeere bamumanye bafune omukwano singa bakwata Jinja Road kyekyalibaddewo ekyalibaddewo kwe kulabankana mu birala amatabadde gasaze bweyogerere tutuuse mu nsi ensuubizi olwedde tugenze gye twagala biibino kati kiki bwe bantuuse namawojjolo tebandivuddewo namawojjolo alike tulagawa bino si byatusuubiza gyona tubituuseemu oba baali mu ddungu ne bagamba nti byatujjira kyeri gye twali tulya entamu z'ennyama gye zaali gamba wujju naye ngesaba bantu bakonkokoze namawojjolo wano kakati kambuzeyo kamusiba akasembayo malaganumiikiriza Katonda abayisa okumanya ddala kyeyagenderera kyekyo kubasalako ku distraction kyaba bayisa mu nnyanja olamala okubayisamu ekkubo n'aliziba be abagala okuddayo tolina woyita so nga singa bakwatala ejjinja eri abandikomye nakawa mtuuse ku benzi eri abandibiiremu enamboole ku kapiira ekibuzo kiri kino Katonda naffe akyatutambuza atutwala mu nsi ensuubize naffe ajja natutwalako mu Sinaayi bufaanana butya Sinaayi weebuli Sinaayi example tusobola okukozesa eya Yobu Katonda yamuteeka ku Sinaayi Yobu nga tamanyi nakumanya nti ali ku Sinaayi naye Katonda waliwo nga bwe tugambye ekigendererwa kya Sinaayi kuzimba nkolagana tufune time quality time ne Katonda asobola okulaba nti kino kikutwalidde nnyo obudde n'obanga tomuliiko
kuba twayigako nti Ibrahim kasita yafuna Isaaka time gye yali awa nnyo Katonda nekendeera ngo obudde buli nnyo n'omwana Katonda n'amutwalako ku Kasinayi n'agamba omwana oyo mumpe. So naffe tusobola okubanga nina omulimu ng'omulimu guntwalidde ebbanga eddene sikyalina relationship ne Katonda. Katonda omulimu ogwo n'agukwatamu ne kafuuka Kasinayi nga mulimu tegukyaliwo naye nga ntandise okufuna obudde obumala ne Katonda. So Katonda alina engeri gy'akikolamu ng'ayagala quality time naye. Eso, tugende maaso. N'abaana b'e Nineve nabo baatuukako mu Kasinayi ne Yesu Kristo atuuka okubajjulira n'abagamba nti bo bali basaliza omusango kubanga bo bwe baatuuka mu Sinayi ne bategeera ekyokukola. Naye ate abamu bwe tutuuka mu Kasinayi ate okusalawo kwaffe ne kutuleetera either okuva ewali Katonda oba okumusemberera. Kikola bulungi nnyo singa bw'otuuka mu kiseera ky'ekya Sinayi omusemberera asobola okuba n'enkolagana ennungi wakati we naawe. Tweyanziza mu kubaleeta eno abawadde triple offer ebintu bisatu. Agambye nti bwe munaawuliranga eddoboozi lyange eddala ne mukwata endagaano yange bwe mutyo munaabanga ekintu kyange ekiganzi special treasure nga mukubeera ekintu ekiganzi kino bafuniramu wa. Bwe bawulira eddoboozi ne bakwata ebiragiro bye bagenda kubeera ekintu ekiganzi bo bafuniramu wa mu kubeera ekintu ekiganzi. Obwetaavu bwabwe bwonna buli kye beetaaga bw'otandika okubeera ekintu ekiganzi kitegeeza nti obwetaavu bwonna bubeera mwani mwoyo akufudde ekiki ekiganzi. Era bo bandibadde bafunyeemu endwadde embi tezandibalumye era yazoogerako ezalumanga Abamisiri. Okwegombagomba okubi byonna tebyandikoze eki. Bandibadde mu nsi nga bwagambye nti ekulukuta amata n'omubisi gwaki. Era obeera ekintu kya Katonda ekiganzi stress tezibeerawo. Ate oli kintu kiganzi yenna nnyini byonna kati stress zigira ki. N'olwensonga eyo bandibadde bafunyeemu. Bandibadde banene balina ebirevu byabwe bulungi nnyo nga batambula nga tebalina kye beeraliikiriza. Musomba Kakemba mzindala okukisembereza ddala kiganzi baganzi eryani bwana kubwa Katonda ki Elohim omunene yabatonda. N'olwekyo advantage emu gye balina ye yagamba n'ogu gamba n'ogu webakwatako abakubira omunene gamba n'ogu nkwata ebyange byonna biri muno. Ekyo kimu. Ekyokubiri ekimu ku byabagambye si kwe kubeera batukuvu nga ye. All people waliwo advantages zetufuna olw'okugondera obugondezi ebiragiro bye. Mu lesoni yaffe wano ku peegi 96 akatundu akasooka ku mirimu gy'amateeka amateeka ga Katonda gayamba omuntu. yagambye nti gabikkula empisa za Katonda. Amateeka ga Katonda gayamba omuntu obutayonoona era n'okuwa amagezi okutegeera. kako wansi ogene ka number 1. Amateeka galina olukomera. Yawo. Amateeka galina olukomera agatondawo ekifo ekigazi olw'obulamu era n'okulabula nti okusukka ensalo n'okulabula okusukka ensalo kabi bizibu kabe kasinge n'okufa nga kulinze. Amateeka era kipande esonga ku Yesu asonyiwe.
ono yalese ebintu bina ebiratuuka ku muntu afuuse ekiganzi mu maaso ga Katonda kubanga afuuka ekiganzi aba afaanana ne mukama we ekimu ku byawana bye bizibu denja gye tufuna okuva mu kwonoona eri ekibi kyokola ne kikuleetera denja eri ekibi kyokola ne kikuleetera ebizibu eri ebibi bye tukola ne bireeta complications obulamu ne bufuuka complicated abawaka ne bafuuka complicated abaana ne bafuuka complicated everything ne kifuuka complicated bwe tubeera kiki ekyebbeeyi tuba free from some of this sebo yemu ku advantage tweyanziza nolwekyo endagaano agitandise ekyokubiri n'abagamba obwakabaka bw'abakabona kingdom of priests mwami Ssewankambo ekyo nakyo kibayamba kitya gye tugenda okulaba mu maaso era gye tumanyiko ku bakabona ba messengers babaka yes kyekigambo babaka abatwala obubaka obuva eri Katonda eri abantu weewaawo n'obuva eri abantu eri Mukama Katonda kati bwe babeera n'enkolagana eno ennungi bwe babeera mu ndagaano eno eya Mukama Katonda bafuukira ddala abantu abo Katonda nga yali ategese Isirayiri okubeera ababaka bakabona eri ensi zonna ezeetoolodde Isirayiri zongera okwongera okutegeera Katonda n'obukulu bwe n'okwagala kw'alina eri ensi yonna. Essanyu nga lya muwendo gwo okubeera kabona n'obaako ne boogamba nabo ne bategeera ekyo ky'obakoze eki ky'obagambye owulira essanyu n'owulira eky'omuwendo ekiki ekinene mu bulamu bwo era asinga obuulira omuntu n'omutegeeza ku bulungi bwa Katonda n'akyuka n'atandika okumuweereza naawe essanyu likukola ki kakati bagamba nti banaabeeranga bakabona ekyo kyagamba nti nabo babeere bapaka eri abantu abaki abalala okwogera ku bulungi bwa Katonda. Tweyanziza Musumba mu bufunze byonna ebisatu byabagambye special treasure ekintu eky'omuwendo ekiganzi obwakabaka bw'abakabona eggwanga ettukuvu bosi sikubeerawo ne batula ne bagamba era ffe tuli ggwanga ttukuvu era ffe tuli bwakabaka bw'abakabona nga kiina goolo nti abibawadde bino amawanga amalala galabireko nago gajje eri Mukama so bosi kubyenyumirizaamu mu bufunze buvunaanyizibwa responsibility naye nga we tulabye olw'omusanvu n'olw'omunaana Musa amaze bibategeeza baddamu batya baabiwadde wetubadde Musa najja n'ayita abakadde ab'abantu n'ateeka mu maaso gaabwe ebigambo bino byonna Mukama bye yamulagira abantu bonna ne baddamu wamu ne boogera nti byonna bye yayogera Mukama tulibikola. Musa n'aleeta nate ebigambo eby'abantu eri Mukama. Musumba kye baali baddamu baali bakitegeera nedda baali tebakitegeerako n'akamu omanya baali tebakitegeera tebayita bbanga ne babimenya okubitegeera bandi badde bamanyi nti Katonda bandi badde bategeera Katonda gwe baweereza naye nga tebamutegeera. Namba 2 bandi badde bategeera obubi bw'ekibi obuli mu bo ekyo tebakimanyi naye balaba entiisa n'ebitiibwa ne boogera mangu nti tujja kubikola era mu kyamateeka 5:29 Musa bwaddamu okunyonyola bino ebyaliwo mu ndagaano eno ng'ekolebwa. Mukama bwe yamudiza lipooti Mukama n'agamba nti senga nno babadde n'omutima nga babitegeeza so mufunze kyetulaba wano nti bali tebakitegeera bulungi kye baddamu naye tulaba nga kyakitalo nnyo Katonda yakimanya nti tebakitegeera still n'agenda mu maaso n'endagaano eno n'agikola still ng'akimanyi. Mukama Katonda atwagala nnyo. Tweyanziza Musumba twagala tusome
kuva essula 19 olunyolo omwenda paka ku 15 tulabe balina okweteekateeka katulabe waawo. Mukama n'amugamba Musa nti laba njija gy'oli mu kire ekizimbye abantu bawulire bye njogera naawe era bakukkirize ennaku zonna. Musa n'abuulira Mukama ebigambo eby'abantu. Mukama n'agamba Musa nti genda eri abantu obatukuze leero nejjo era bayoze engoye zaabwe beeteeketeeke okutuusa olunaku olwokusatu kubanga ku lunaku olwokusatu Mukama alika mu maaso g'abantu bonna ku lusozi Sinaayi. Naawe oliteekerateekera abantu ensalo enjuuyi zonna ng'oyogera nti mwekuume muleme okulinnya ku lusozi newankubadde okukwata ku nsalo yaalwo. Buli alikwata ku lusozi talirema kuttibwa. Omukono gwonna guleme okumukwatako naye talirema kukubibwa mayinja oba okufumitibwa oba okufumitwa oba ensolo oba muntu taliba mulamu. Engombe bwerivuga ennyo balisemberera olusozi. Musa nakanga ava ku lusozi ng'ajja eri abantu n'atukuza abantu ne bayoza engoye zaabwe. N'agamba abantu nti mweteekereteekere olunaku olwokusatu. Temusemberera mukazi awo ku lunaku olwokusatu. Bwe bwakyenkya ne waba okubwatuka n'okumyasa n'ekire ekizimbye ku lusozi n'eddoboozi ery'eŋŋombe eddene ennyo. Awo abantu bonna baali mu lusiisira ne bakuŋŋaana. Musa n'aleeta abantu okuva mu lusiisira basinkane Katonda ne bayimirira wansi w'olusozi. Olusozi Sinaayi lwonna ne lunyooka omukka kubanga Mukama yalukkirako mu muliro. Omukka gwalwo ne gunyooka n'omukka ng'omukka gw'ekikoomi. Olusozi lwonna ne lukankana nnyo. 19. Eddoboozi ery'eŋŋombe bwe lyavuga ne lyeyongera nnyo. Musa n'ayogera, Katonda n'amuddamu n'eddoboozi. Okumawo section eno twagala kuddamu ebibuuzo bibiri. Wali tulabye mu kweteekateeka okumusisinkana mulimu okwoza engoye, mulimu okunaaba. Ebyo byonna byaki bwe mba neteekateeka kusisinkana Mukama byali byetaagisa? Lwaki Mukama abagamba booze engoye ate banaabe obutasemberera byaki ebyo byonna? Ekyo Musumba ogenda kiddamu bwe tukimaliriza tuddemu ekirala nti ye lwaki mu kujjajja yenna balaze okukankana, waliyo omuliro, waliyo laddu, ekire ne kikwata enzikiza, byonna byaki ebyo engeri Mukama gye yajjamu? Naye tusooka ekiri Musumba ekyengoye. Ekyengoye kali kabonero akalaga okweteekateeka kwe yali ayagala okw'omu mutima. Naye si kubanga nti okunaaza obunaaza engoye n'okunaaba bino ebyokungulu bikuteekateeka okusisinkana Mukama. N'okukola tebyakola kubanga singa byakola tebandisidde ne bagamba ne Musa nti lekeraawo, mugamba alekeraawo. Tebyakola. Naye Musa yali yeeteeseteese obulungi. Olusozi olunyookaano oluwatuka oluliko omukka olulimu musisi aluwalampa n'atuyana fufu n'emukwata ngoye neziddugala n'esando neziddugala n'atuuka waggulu ne boogera n'addugala. Okweteekateeka okwa Musa okwamusobozesa okusisinkana Katonda kwali kwa mu mutima. Okwoza engoye yali external purification. Kali kabonero akalaga nti baali akalaga obuwulize. Kali kabonero akalaga obuki? Obuwulize. Kubanga Musa bw'agamba abantu, Mukama agambye mukole ki? Mwoze mweteeketeeke bulungi. Kakati bwe baakikola obwo bwali buwulize Mukama kye yali ayagala mu baki? Mu bantu. Wamse wankambo lwaki engeri gyajjamu
kuba bw'aba ayagala kutusisinkana twalisoobidde teyalize bw'atyo mu laddu muliro ate si gwe gwali gusoose yajja dda nga ajjira mu mpagi y'omuliro yajja dda nga ajjira mu kire ne batatya naye kuno Brian Sebo nze ndowooza bwe nti yajjira mu mbeera efaanana bw'etyo basobole okutegeera obukulu n'okutegeera Katonda Musa gw'azaayogerako kiki afaanana atya era yenkana ki. Luli badde ndowooza babuuzabuuza n'okubuusabuusa babuusa ddala ayogera naye kituufu ddala ayogera naye oba ajja ayiyabiyiye era ayogedde nti njagala nzije mu kire ekinene njogere naawe nabo nga bakola ki nga bawulira balyoke bategeere nti bino ebigambo tobijja mu birowoozo by'oggwe wabula biviira ddala okuva ewa Katonda bategeere ddala nti nze aleeta obubaka buno gye buli nze ayagala okukola omukwano gye muli nti singa tukitegeera obulungi naffe nga tutwala obubaka eri amawanga gano agatwetoolodde tubategeeza nti owaffe munene akankanya n'ettaka owaffe munene nno akkira ne mu lusozi ne lukankana bwe luti nabo bategeere nti Katonda ge tusinza Katonda gwe tukoze naye enkolagana eno mugulumivu ekyenkanidde awo naye ate yasazeewo ffe tusobole okubeera n'enkolagana ennungi wakati waffe naye. Abantu bangi okuva lwe baava e Misiri Musa nga abaleese basooka ne bamukkiriza Musa naye mu kiseera ekyagenda kiddako nga bali mu ddungu ng'embeera zaffe ez'abantu bwe zibeera abamu baatandika okulowooza nti Musa era n'okumuvaako ne bamukola ki ne banga bamuvuddeku nga tebakyamussaamu buki bwesige. Katonda ow'ekisa Mukama ow'okusaasira kyava agamba nti kaŋŋende kubanga Musa olunaku lumu baali bagenda n'omukuba mayinja naye kaŋŋende nzike njogere naki abantu bano bandabe bategeere ekire kiyinza okuba nga tekibakoledde empagi ey'omuliro naye eyinza okuba nga tebakoze eki amazzi gye bajja mu gundi nga nago oluusi tebagabakoledde naye bawulire ku ddoboozi lyange ngaani nga Katonda kikulu kubanga n'olwaleero n'abaweereza abalala waliwo oyinza okubeeraawo ng'omulina mu meeting ng'abantu batudde bangi nnyo nnyo naye nga waliwo abalina ebirowoozo nga birala naye nga abalala amaaso bagatadde ku ggwe naye abalala nga ebirowoozo biri ku ki biri ku birala. Musomba Kakemba olwo ekyandiikibwa kyo kiri mu maaso ko gye tugenda bwe tunaba tutuuseeyo bw'amala okwogera nabo mu ntiisa eyenkanidde wano Misule 2:18 batusomereyo. Abantu bonna ne balaba okubwatuka n'ennyota n'eddoboozi ery'eŋŋombe n'olusozi nga lunyooka omukka. Abantu bwe baalaba ne bakankana ne bayimirira wala ne bayimirira wala ne bagamba Musa nti gwe yogera naye lwe tunaawulira naye Katonda aleme okwogera naffe tuleme okufa. Musa n'agamba abantu nti temutya kubanga Katonda azze okubakema era entiisa ye ebeere mu maaso gammwe muleme okwonoona. Abantu ne bayimirira wala. Musa n'asemberera ekizikiza ekikutte Katonda gy'ali. Mukama n'agamba Musa nti bw'otyo bw'ogamba abaana ba Isirayiri nti mwe mulabye nga nnyimye mu ggulu okwogera nammwe temukolanga bakatonda balala wendi bakatonda ab'effeeza newankubadde bakatonda aba zaabu temubeekoleranga.
ne bwanga otandika okakolako n'ojjukira bwe nabwatuka musajja wayi Yasonga kyembadde njagala tukwatireko ddala nga tannaba amateeka gano ge tugenda okwogerako ayina kyatandika nakyo mu kuva essula 2 olunnyi olusooka n'olwokubiri tusome olwo newe tusome olwo kijja kutuwa background ennungi. Kano nayogera ebigambo bino byonna ng'ayogera nti nze Mukama Katonda wo eyakujja mu nsi ey'Emisiri mu nnyumba ey'obuddu. Nze Mukama mwamisi wankamu bw'agamba nti nze Mukama Katonda wo eyakujja Emisiri mu nnyumba ey'obuddu n'enkuleeta gye ndi si bwe tugambye kikuwa kifaananyi kyawo. Kindagira ddala nti byagenda okuzzaako awo byonna bijja ku ntobo ya mutima gwe nga asinziira mu mukwano oguyitiridde ti yo was faithfully nze Mukama Katonda wo bw'oba obadde obubuusabuusa okwanukula okwagala kwange kuno jjukira bino nti nze yakujja e Misiri nga byonna byagaana emyaka 403 nze yasobola okujjayo nze yasobola okuyisa mu mbeera eno yonna n'olw'ensonga eyo nze yakujja ne mu buddu nteekawo nkolagana nzimba mukwano guno wakati wange naawe. Mwami Chwanikale Musomba bw'akugamba nti tobangana bakatonda balala wendi okusinziira ku kyatandise nakyo mutuufu si mutuufu? Mutuufu. Kubanga bano babadde Misiri mu bukatonda obwo bwakolawo ki nga babatulugunya tebulina nabo bamanyi okubwatukamu n'obunyenya olusozi nga bwenyenya olusozi bamanyi okukuba enjazi ne zivaamu amazzi bamanyi okwetikka empungu nga ate mwe ababuwa bamanyi okuleeta emmaanu buli nkyamu mwe abatwalayo ebiweebwayo byonna byenkola. Principle gye tufuna wano Katonda akola endagaano ifaananako ne gye yakola ne Ibulayimu. Yasuubiza Ibulayimu ngenda kukolera bino ngenda kukolera biri ngenda kukolera bino tubiteeke mu ndagaano ne bakola endagaano efaanana ze bakolanga mu biseera ebyo ne basala saddaaka ne bazaawulamu mu bitundu bibiri. Etteeka ligamba nti omu yayitangamu wakati nadda sayidi eri nga kakasa nti bwe siituukirize biri mu ndagaano kitundu ekyange mu ndagaano eno bansalesale nga bino bw'amaliriza ne munne naeri n'ayitamu naye Katonda endagaano gye yakola ne Ibulayimu Katonda yayitamu yekka Ibulayimu yayitamu. Lwaki? Yakimanya nti Ibulayimu ajja kumenya endagaano eno gye tukoze ate abajja kufa. Bw'agimenya endagaano eno eneeba etya? eba tejja beerawo naye nga Mukama amaliridde oba nfanfe oba yafaafe endagaano ekikole ki ebeerewo. Mukama Katonda ono kyava agamba Abayisirayiri nti nze nakola byonna nakola yeye mu Ibulayimu bemala okubikola ekitundu ekyammwe kitono mutunulire byenkoze mubisiima mutunulire byenkoze bikiiso ekifaananyi kye mulina ku nze munneesiga kati fiisa gye mwagala nga bwe nakola bino naye nja kugikola ngituukirize na bino bye mwagala ebyokugira byenjagala mukole nze kennyini nze nja okubayamba okubituukiriza. Should we go ahead? Bwe bagamba nti endagaano ng'etambula amateeka gagenda okuba wajja gasinziiriza ku bino bye yakoledde agenda kugawa bantu be yamalidda okulokola n'okufiirira n'okusasulira be bokka baganyulwa mu mateeka gano. Kyeyanziza nnyo Omusumba okubanga obudde butukutte. Conclusion egamba nti amateeka gano asooka kubalokola
n'agabawa naye nga tukizudde amateeka gano ga mukwano bw'abagamba nti mujjukire olunaku lwa Ssabbiiti ne babuuza lwaki n'abagamba Misiri gye mubadde mukola 24/7 temuwumulako yadde naye olw'okuba muzze eno gye ndi waliyo freedom njagala tumaleko olunaku lulamba nga teri kukola naye nga tulya mbalazeeko n'obbalaga emmaanu ku Friday etonnya emirundi emeka 2 ku Saturday tube nga tuli mu nkolagana tube nga tuli mu mukwano bw'abagamba nti tottanga nti eri gye mubadde babadde babattanga nga temulina gye musobola kuloopa naye wotta munne eno gye tuzze ate oba omujjukiza Misiri gy'akola ki so nga mu bufunza amateeka gano alinga abagamba nti you want freedom I'm going to give you freedom naye bwe tuba twagala freedom tutambule bwe tuti bwe tunaasukka olukomera luno munno oba omujjukiza Misiri nzizeyo eri omukulu Sebuuma weewaawo njagala kwebaza Katonda olw'ekiseera kino Sebo mwebale nnyo mwebalire ddala ne wano waliwo ekibuuzo abuuzizza n'agamba bwe kibanga Katonda ate yabwatukira Bayisirayiri lwaki teyabwatukira Falaawo ku lusozi lwaki teyabwatukira Falaawo ye Katonda yamanyi Falaawo yamanyi Abayisirayiri yamanyi ddirwa bwatuka ndwata bwatuka ife terira kimusalirawo okay mukadde era Sebo tabwatuka lwa bubi kuba Katonda tayagala bubi ayagala bulungi ensonga lwaki ne bwe yaleetanga byaleete wa Falaawo yabireetanga lwa bulungi Falaawo ategeere nagaana buki Falaawo yabimulesera lwa bulungi kubanga Katonda takolagana na kibi era talina kibi kye yaleeta era n'ekirala yagenda yalabikira Falaawo mu ngeri ya kumununula si kumusembezaayo wala okuva waali byonna ebyakolebwa byakumulaga nti byobadde okkiriza tebiriiyo olina kukkiriza nze era n'Abamisiri abamu tukkiriza batambulamu n'abaana ba Isirayiri olw'okuba baabiraba ne bategeera nti ono ye mutuufu okusinza okay iyo musumba Katonda alina bannabbi babiri Eriya ne Erisa Eriya bwe yamala eyiye n'asalawo okumutwala mu ggulu Erisa n'akola bulungi nnyo nga naye asuubira nti oliba banamutwala n'alwalira emyaka 140 n'afa Katonda akolanga bw'amanyi bw'ayagala yamanyi ebituukira ku Falaawo yamanyi ebituukira ku Isirayiri naddi tebisaanye okukolebwa tumulekere eddembe eryo Mukama Katonda kitaffe tetugenda kutegeerera ddala nsonga lwaki otwagala obwenkaniddamu ne tukutuusa ku n'okola ebintu ebirabika ng'ebizibu ne mu maaso gaffe ag'abantu okusobola okutununula weebale nnyo weebalege naye tuyambe naffe tuyige okukugondera n'okukusiima n'okuwa ekitiibwa ekikusaanira n'okutendereza erinnya lyo mu linnya lya Yesu Mukama waffe amiina omwagalwa okutuuka nti Ssabbiiti ejja nkwagaliza okusinza okulungi yonna gy'ogenda okusinziza Mukama abeere naawe